atusinzira Kampala Uganda nze baso Emmanuel Ngolendiga Wycliffe sali sako ne Rose Construction zingabulijo okubanga tukutusa ko bita kuwango manya abarozi bo bakwira kuzira omusavu 8 8 8 insavu mu ya muchenda mutano nze nofuna kuwaso Emmanuel Facebook account kakati Alicia Boss Chick Lady season yeno ambutufu season yeno I'm sure ebadde nzibu naye kyakuyiga nnyo eri abakyala n'abawala I'm sure season yeno abakyala basinza okutegeera omugaso gw'abasajja ekyo kimu season yeno abawala abadde befuula bakabejja le basinza okumanya nti ba boyfriends baba n'omugaso boyfriend ne baba kuwa mutwalo boyfriend ne baba kuwa 15 naye season yeno mukitegeera nnyo kyamakulu because abawala balina tendency nti si bakola sente naye se basobola okudumira mpa mitwale ebiri n'omwaka savu n'agamba ni gomanyira ositegere oba because abawala balowooza okwagala abalenzi batuyamba buyambi no you look at a very young lady naye ekisinga okunsanyisa you seem to be a hustler yeah cause njagala nnyokola sagala nnyo kudipendinga ku bantu cause mami wange yanjigiriza nnyokola yangamba kola mu bulamu buneeno you have to work hard so kati like that's why I call myself Boss Chick cause nkola nnyo omuntu omulala kyatasobola like kunsuubirizaamu kikulabika yeah si bwe kiri owemba musazi okwagalana mwena mba mweyamba era buli omu abafuna munne so itendese badde nnyo ku bakazi kati so nene ereese ekintu kubanga abawala bangi bali mu kubonaabona tebalina ssente abawala bangi abadde beringa ku basajja baabwe abatakyabwayadde n'ekikumi kubanga essaawa zino omusajja naye agamba siri nawo zengenda kukola ki era abaana bangi abawala bali bubi balya bubi era omuze gw'okwetunda gugenda kweyongera nnyo mu maaso awo mu gulinde kakati munnange ono omuwala amanyikiddwa nga Alicia Boss Chick Lady ndoza y'omu ku abo abali mu kubonaabona jjukira ennaku zino alabika ali mu US eyo tali mu Kampala muno Alicia Boss Chick ono omu ku bakyala amanyiddwa ennyo mu kositinga night parties e Kampala nakolako ne katono okufeemu awo n'abala amulaga emmanyiga gy'atambuliramu nga lakisi nawala akuba night parties nnyo nnyo nga bw'okiwulira era nga amanyiddwa ennyo okubeera n'olwebeya olw'abasajja bangi abaagala ennyo okutegeera kyebatu ewuwe Alicia Boss Chick ono yavudde n'akomplaininga n'agamba mu butuufu basajja mmwe bulijjo mbawo ebyange bulijjo munjagala ndi bulungi akaseera akanwemeredde mu coronavirus ono nga nnoonya ssente za kusurvivinga wembeetaagidde nnyo temusobodde kuba nga mubeerawo nange jjukira Alicia ono yatandikawo night party simanyi oba yagitandikawo ngaali ku kigendera ki naye bwe natwala obudde ntandika okutunulira ku night party nange nagirabako ya buseegu nnyo naye bwe natwala obudde njetegereze what happens in this night party gyategeka wategere simu nabeera mu rumu ye ekisooka aba atamidde azina ebintu ebiri semi nude almost nude ng'ali bwereere almost bwereere naye ng'atamidde anywedde omwenge kyekisooka oluusi aba ajjako nnaku second waliwo yali azina amazina bwagira nasoma kukomenti zaabo tebeeranga sho full sho nga batubala abantu ng'15 babeeranga mu viewinga nakola kukomenti awo n'agamba nti njagala mumbuuze akawunti namba yange mumpeereze sente temuzza mumbuuzi nga kiraga nti ebintu no maybe abikola maybe okubeesabeeza abasajja abamu so oli abeera interested amusindikire kasente ng'olaba nti byakola alinga ino atali bulungi oba anoonya kasente sabudde nakomene nga mutuufu mu mbeera mwasiza okwetaagira abasajja bamubeereremu yembeera mubatasobodde kukola ki kumubeereramu n'agamba kabalinde ng'ateredde alaba omunaddamu omusiriwalirako anyway okokukolima manya abakazi mukolimye nnyo kubanga abasajja tebabayambye sizoni eno tebabafuddeeko tebabawadde budde bumala abasajja buli omu abadde afokasinga kwebyo kati ebimugasa ye ng'omuntu amushuwa sizoni eno bwete kwebadde ng'abantu belowoozaako bokka naye mugume simwe musoso okubonaabona ekyo namwe mukimanyi musajja wabanga badde akubeerewo mwaka mulamba guno omwezi musonyiwe so akomplaininga nnyo n'agamba nti mutuufu tajja kuddamu baabibye kubanga n'aleetagiro bakumuwa kasente temusobodde kumubeereramu mumubuusiza amaaso mubadde nga mulaba mulabe bw'atyo ye muwala Alicia Boss Chick amukiwa eno embeera Alicia Boss Chick gy'ayitamu is the same scenario abawala bangi bannyinaffe gye muyitamu eyo kubanga omusajja takyakufaako nabo tebayinawo ate babaweeke.